ate nefuuka omuti omulungi amakanisa amapentekote gonna negabulukukiramu eyo kugamba efuuse jjajja. Amanya Sunday Yusuf Mukasalo Bwama program byobadde tumanyi mugugudde okuva mu myaka gy'enkaaga. Tuli mu lugendo olw'enjiri enzijufu, tuli mu lugendo olupentekote mu Uganda okuviira ddala mu myaka gy'enkaaga. Nina essanyu ppitirivu nnyo, ssanyu lya nsusso nti mu puroguramu eno tuli ne muganda wange, mukwano gwange, mukwano gwa Yesu, Professor Simeon Kayiwa. Era sijja baluyitayo kamusabe ababuuzeeko. Mbaniriza mwenna bansanyusa okuba nti njogera nammwe mu Yesu Kristo Mukama waffe. Ningujja kubuuza. Kakati gwe ondese ku TV lwaki onoonyako kibono? Nkwagala nnyo era oli banka. Oli banka yanjiri. Yanjiri, okay. Oli banka ya revival. Okay. Era aba omuntu oyo gw'otunuulira. Byagenda okujjamu. Okay. Bijja kumuyamba. Okay. Mutambula nnyo. Nganganya okutuuka. Kakati tugenda mutuuka wawo mwetola kutuuka wawo. TV ali mu India atulaba, ali mu South Korea atulaba, ali e Kenya, ali e Bunyoro, ali e Kasese, ali mu Angola. Onna batu senga ofuna decoder eyitibwa free to air, ng'oli ku Facebook, ng'oli ku YouTube, ng'oli ku Twitter, oba otulaba bulungi nnyo. Sewe programu zaffe zonna ziba stream live. Ziba live stream. Ekitegeeza tozze kumanya biseera. Sizze kumalira buseera. Siga kwogera. Owagugudde tasobola kumalira biseera. Of course, nsanyuse nnyo. Sebo tusanyuse nnyo, twebaza nnyo emirimu gy'okola. Ate weebale nnyo okukkiriza mu budde. Egenda kubeera mboozi mpanvuko. Episode 1 kati gitandike nga tukubuuza nti Professor Kayiwa teyatandikira kuba professor. Amannya ge yaani amadduka? Nze Simeon Mwesigwa Male Kayiwa. Omubutunye ebintu ebyo olabamu ebikanga bibiri. Yes. Ekisooka Mwesigwa. Ekyo kika. Ate kati balokole. Abo balokole. Bazadde bange wali ntuma. Eseo. Male Kayiwa abo ago nago gakobe. Ago nago gakobe. Ekyokusatu Simeon. All Christians, I'm a Christian, belong to the Christian world, Christian family on earth. We can't know bisatu awo. Ekyabalokole, ekyaba Christians mu nsi yonna, ekyekkobe. Amina. Baganda baffe abali mu Dallas, Texas, ng'omukulu Joseph Kamugisa n'abalala bonna programu eno mugyagala nnyo, byobadde tomanyi mugugudde okuva mu myaka gy'enkaaga n'okusingira ddala Gugudde TV. Tuli ne Professor Simeon Kayiwa wano e Namirembe, era nga y'omu ku batandisi ba revival abaagibaka nga ebumbujja mu myaka gy'ekinaana, mu myaka gy'ensanvu, mu myaka gy'ensanvu awo, era ye kaakati agenda kututottolera mu mulinde tukyasumulula oluwombo. Bazadde ozaaliddwa mu mwaka ki muganda waffe Professor Kayiwa? 52. 52. 52 mu lunaku ki? 15th November. Bale emyezi egya November nga girina emikisa ennyo. Ssekabaka Sir Edward Muteesa 19 yazaalibwa 19 November 1924. Akuli wano mu maaso Sunday Yusuf Mukasa n'azaalibwa ng'ennaku z'omwezi 3 1953. Otyo Muteesa luba mwangangusa November mbeyo nnyo. Olikana kato kumuze mwaka mulamba. Oli baba katubendegedde. Nze mbadde lulimbadde mmanyi nze babawo. Kaakati mutegeke ebirabo ebyamazaalibwa mu November ono bw'atuuka. Birthday. Tetujja kuddayo kubajuguza, tetujja kuddayo kubabide.
happy birthday babi zenawe kale mubigabanye mulungi rero singa obungi bibere bya baba wange okay erinya lya mukama wafu eri bazibwe nnyo ozaliddwa ku ba mama ne tata bakugamba nti waliwo kikuluna ku tobana kibangamba basically kyaliwo ne waite banga tono ndowooza oba muteesa ne bamuwangangusa isa bangamba oli mutuufu kubanga 5 November 7 nze lwenzaliwo otyo lubamuwangangusa museera ekifana bwe kityo kumbi mwaka mulamba waito mwaka mulamba kati ebizibu bitaliko kubeera mu Buganda wano kati mwazaliwo ku lunaku lumu ne muteesa yazaliwo 19 ate gwe the 15th 15th katono bwe kati kakati ye incident eyo abazungu bali batandise okumuyigganya munoonya okumukuira amasimu jangu mu office anti kino nakimanyira okubanga nange ninayo omulandi n'owakabaka kugamba jjajja wange amuzaalya ddala yennyini ye Kabaka Ssuuna ate Kabaka Ssuuna yazaala Muteesa 1 Muteesa 1 half brother wa jjajja wange azaala tata wange half brother tubanga oli mulangire wano ndine okubanga ebiseera ebyo abalangira abaana ba Kabaka baberanga bawagala okutta Kabaka bali wa Kabaka kakati Kabaka yali babattanga bonna kati jjajja wange nga Kabaka mwagala nnyo kyebamukweka mu kika ekirala ekyekkobe twayingira buyingizi bano bannamale abo baani abo bo balingi kati ennaku zogenda batuzuula akale bakuzudde oludde oweyoleke bugudde TV oli muzuule kati amanya ga taata wange twazalibwa Gomba twazalibwa egamba kusaze Gomba kati lyabeeranga mpenjaawo kakati tata wange ye Yosia Kayuwa yali musomesa Yosia Kayuwa mama wange yali mwana wa mwami Kalulwe owessaza kakati Elvida Nanozi bannafe abalabi bakugudde TV katubalage ku kifaananyi ekyo kya black and white omwana oyo omuto oyo omulaba bakutta oyo ye mukwano gwammwe Professor Simeon Kayuwa akoti bali tumanyi nti akabebi ako kajja kweka akabenje kajja kakati tata akoze iki Yosia akoze otugambye nti wasaza tata wange yali musomesa a teacher ate mama primary school mama wange yali just housewife nga naye nga muyimbi mu church yali ayimba nnyo bamucelebrating mu church okuyimba kwe nga agenda awangula ebirabo mu masaza ag'enjawulo ne bamuziika ku church e Kasaka ng'ekirabo kaaba kulubaya tata wange yali muyimbi naye kaaba kulubaya ate oyogedde ku gyenyimba mu maaso eyo tujja kwogera ku gyenyimba ebyo program eri very rich nnyo yes mama wange Elvida Nanozi ninga okula bampindi kyobola ati nakulya wano wabakuli wa Mami Ntulume uncle wange ye kojja wange muganda wa mama wange kati Professor tuli balukole kitugwanidde okwogera ku miziro gyaffe gya Buganda kwegamba okusobola okumanya embwa nti mbwa endiga nti ndiga omusolo nti musolo olimugamba kiwuka kiyise wano abantu batategeera nti kiwuka ekiyiseewo kisobola okuluma waliwo ekintu ekiyise wano abantu si kintu ekiyiseewo batera okuba webavudde nga weewali nga basobola okuba describing nti bakukyalo gundi era emiziro egyo nga gye ginyonyola lwaki bantu ba Buganda oba bantu ba Ankole oba bantu ba
acholi tekina nsonga nnyo kunonoza nnyo nti ate oba bali abedda basamiranga ffe tusamira twalokoka tekitegeeza nti nga mmere okimanyi mmere kitegeeza bitterness naye ate mmere yazaliwa yesu tiyali bitter tekina nsonga nebwadde ate era kanyongere ebika ekituleza ebika mu Buganda balina science nti akami bwe kazaalibwa kajje mangu ku nnyina waako otyo kateeka awantu kaleme kuddamu ate kuzaala mu nnyina waako DNA okumikisinga DNA marking yes kyakabenje nnyo abantu bazaalibwa nga balina endwadde ziva okubeera nti bali close family ne bazaalangana mu kikyamu omusayi guleme kubeera munafu oluyongoyongo kyamagezi nnyo kugamba owefumbe kyaba tawasa wafumbe owekkobe kyaba tawasa wakobe ekityo kugamba baagala okwawula mu ngeri bateekawo ebika kubanga ne mukobe oyinza okukozesanga nga waliwo osanzeyo nga bakulabika bulungi bogenda ku kyokukolabikira obulungi bwoti attraction oyinza okwasa omumwanyi nga totegera akasitaga nti nze nalubanga ng'omwoyojjayo ng'agoyera embwa bwe mugaso ogwo yamoyo najjeeyo tosobola kukomba ku mmere yambo kugamba ti omunnyo gwaweze yebaziteramu omunnyo kakati bazadde baffe bakututte mu ssomero ki erisoose nasookera kusomera Kasaka Primary School yasooka okusomera baganda baabo abali ku Good TV babuulire Kasaka okwatawa otandikirawo bw'ova mu kibuga bw'ova wano n'otuuka e Kanoni egomba oli wala eri waliwo awo no branching awo essomero lyawo kumpi awo baliyita Kasaka Primary School yadda nnyo abantu bangi bayitamu bangi bawamala eri wamala gobaddeyo bangi nnyo abasinga obungi bamugulu abo abayimbi abangi ab'amaanyi bakibalama bagundi ba Katumba Jimmy Katumba bantu bangi wavira ddala mu factory okuyimba kwali ate n'ogenda mu ssomero ejjimbi ennyinyi erimbye ennyinyi Luganda lutuufu ejjimbi ennyinyi essomero ejjimbi ennyinyi twawangula empaka nnyingi nnyo ate nga nange nayingira mu kwaya mu P4 school choir sakono jabeero bano nabo bakenzo ba chameleoni bona babasaidie ekitundu kyeyo bayimbi bereere banyi nyo bakumayinja abani bwe kuyimba okuva mu Namirembe Christian Fellowship nena wali na wala nasomera primary school Kako Primary School when I call you P7 wakola P7 kati linya amasomero awo tulinyisa amasomero awo nembawo ngenda awo ngenda HHD kan yali Rockefeller Foundation eye Masaka HHD Rockefeller Foundation yabazungu yali sponsored by Rockefeller but HHD kan yes kakati nembayo ngenda e Masaka gundi Old Kampala Secondary School HSC we envayo ngenda School of Fine Art at Makerere University yes we envayo ngenda mu United States International University bagitanga olonyi bagita USI mwaka kyawo ani oli kati awo no mu 70s eyo 72 73 awo otyo yes kakati ndi awo 76 ngenda mugundi mu United States International University yes bagitanga batyo kati nifukayo USIU eye Kenya yes kakati nensoma abono bayimbi nabo nensoma ya mateeka sima Kongolo US waliyo USI oye muri abayimbi muri yasomerayo international law international relations ni international relations bwenvaawo nengenda mu America yes nensoma Latin University of Theology yes nensoma yo PhD ezenjawulo nasoma yo masters nasoma yo ne bachelor theology ne master mu pastoral ministry yes ne PhD
ne PhD ate nensoma ne United States International University nensoma yo PhD ez'enjawulo kakati wano ya PhD 7 kakati degree 11 master's degree mulimu 2 ya mass communication ne ya theology kakati twagala kusinga ku President Mugabe mu butuufu ndoza ni muliana ko yali wamanyo yasoma 22 namba abazungu bamujjakemu ninze nenvayo nensoma nebampayo nensoma degree endala bajimpa niba mu research bajita Doctor of Letters, a degree esinga okubeera yawaggulu university. Tugirina abantu nga 15 in the world. Condoleezza Rice abo ngabo ba ono yali prime minister wa Bungereza Brown tugirina tulinga 10 bwena yingira ona twali 15 nindo zakatulina abantu bazabiri in the whole world abena degree eyo Doctor of Letters. Kati awo nemfuka professor. Nilikuwa nasomesa mu Latin University of Theology. Nasomesa ayo kakati nebakuba kalulu. Nali mazofuneyo udali gwe bayita Medal of Academic Excellence. Kati nebakuba kalulu abaana ba university yo naye universities endala ezimu zali zimanyi ezali connecting neno nemba nganze best lecturer of the year kati awo ne balyoka banonda okubera professor of the supernatural kinasobola okubeera naye kati era ndi professor wa psychology ne theology era ndi board certified psychologist. Mukamonsi ya United States. Akagambo psychology kanyumidde. Baga nti omuntu ayize psychology. Kakati mukasa wajja maaso ga professor nga yabbye ebinyeeko. Professor amanyira wuti ono yabbye ebinyeeko. Ekituufu. Enjogera mu gyoyogeramu. Ne bwenkutula mu maaso bwenti. Ebigambo by'okozesa. Nsobola okubirukaaluka n'entegeera ky'olowooza. Osobola okubirukaaluka? N'entula gy'otuulamu. Nempandika gy'owandikamu ebintu byo. Physically nsobola okukikola bwenti osobola okukikola mu ngeri fani kubanga ebikola byonna bitukola biva mu birowoozo. Psychology n'omwoyo omutukuvu balinga nga baagala okutambulira omwoyo n'omwoyo omutukuvu asoma ebirowoozo. Psychology is a servant. Bwegamba bolaba nti language is the servant of God. Esokozesebwa Katonda ogasitaani. Of course. Kubanga yafuga psychology. Yakola psychology ono n'amuteeka mu counseling and guidance. Niyo tosobola kubeera counselor mutuufu nga ali professional okujjako ng'olina principles z'osomye eza psychology. Ono ndaba abantu batuula ne bakansulinga abantu ne babakyamya because gundi zibayitamu methods sintuufu okulagirira omuntu ebikwata mu bwe. Kyetagisa professional guidance. University tunakwasomesa ebintu ng'ebyo tubalina okubanga ng'okansulinga omuntu wali birina okuyitamu nakuwulira story ye n'osirika n'otamuwa kikyo wabula mu bibya byayogedde n'ojjamu answer. Nawuliddemu akatonotono wasoma ne law somewhere. Naye nasoma law. Era ow'amateeka nnyo manyi nnyo amateeka makulu nnyo kubanga manyi ng'ogenda kutandika kino ga revival nga okitandise oteeka okubako n'ebintu by'osomye oteeka okusobola okudefendinga n'oguidinga church mu by'amateeka n'obutakubuzabuza kubanga osobola okuddamu omuntu agezaako okukozesa olugezigezi lw'amateeka okubuzaabuza oba olina amagezi naawe agasobola okutegeera kyaliko n'okumuddamu. Kikulu nnyo era nkikozesezza nnyo okudefendinga church. Nasoma ne degree emu up to PhD level nga mulimu human physiology nga bagiyita
human development nga ya busawo kubanga obusawo nte kumanya bulungi and I am a consultant mu bintu by'obusawo obutali bwa psychology obusawo bwennyini medical nga kigenderwamu abantu babuzabuzana baba malagala makyamu abantu n'okuwa a diagnosis nkyamu n'ogamba kola kino kati abantu bajja n'okundaba ati aneta bakwadde eddagala fu ekyo eddagala terijja kuwonya bakulimbye bulimbi kola bwoti n'abasawo bennyini njogera nabo nembayita nembaga mwakoze mistake wano okiwudde bino ebyo newatulimba nti omuntu azaalibwa nga nti homosexual si kituufu oyiga kiyige nga bw'oyiga sigala ekyo kisimbe si kituufu ndi doctor of psychology and psychiatry kakati mu psychology omu mulimu n'ekintu kyebata pharmacology kikwagana amagala bw'okozesa eddagala ekika ekimu for some time n'owulya nga likuleetesedde emirembe osobola okwongera okuliddamu nelitandika okulya obwongo bwo nga woyonka engalo notagijjaayo bukasaya nga onyonka engalo oba onywa sigala kasa kubeerako ekintu ekikusanyusiza ku kintu ekyo kigamba ekintu ekyo ekikusanyusiza oli akwadde mu ssente biki watandika okwagala okunoonyanga ssente ngaokola ekintu ekyo kati bano ba homosexuals babayigiriza okwagala ekintu ekibi nga nze bwenayiga walagi namuyiga bubi lwekubane mwalimu mukwano gyange abamu walagi akawa nnyo nnyo naye nalina mukwano gyange abamu nga banyumiza emboozi netusanyuka nga tunogenda netunabo binaku naye walagi yankayira wasooka naye nga nina okubeera ne mukwano bange olw'omukwano guno gutubeera nagwo n'abantu bano kasaa kusigalaka nekinjigiriza okunywa walagi era ekyo professor okiridde nga tunabagenda mu kitundu kyaffe okuwumulamu personal experience kino bakita habituation kwegamba habit nga wulume enjala bwoti kikuwa confidence nga oyogera mu bantu osanga omuntu naluma enjala nalyoka asobola okwogera mu bantu obalaga pray the Lord afune confidence kati kirwala mu bwongo obwo kakati ne homosexuality bwekyo bebeera wate kubayo ekintu ekirala kyo ekikusanyusa ennyo n'okigatta ku kintu ekibi ennyo nga homosexuality nga bigatta byombi oluvannyuma nobeera habituated nobeera nga efuze habiti tojja kukivaamu waliwo ba homosexuals bembadde nyamba wano mpola mpola mbadde mbayamba naye tukozesa namulagala okubayamba okubajja ku ebyo okubaza ku normal sex mbalina nakati nkyabalina abamu nga bava makanisa ag'enjawulo bafunamu ssente mu kintu ekyo mukazi ag'enjawulo sigambye gabalokole kokka nagatali gabalokole profesa webale nnyo olugendo olw'okusoma n'amasomero tugategedde ate n'ebibala ebyokusoma kati tubirabye kituufu nga tetunabagendako omukuumula mu katono mu control room yaffe obulamu bwo nga tonaba kusembeza Yesu Kristo mu ddakiika nga 5 bumbeko tulabe onooyo ategeere nti yadde ono yali profesa naye yalinawo obulamu buno mu 7 kakati awo maama wange yafa maama Nannozi bwe yafa nekinkola bwe nali mu ddwaliro nange naliyo emulago ne taata wange nayimba buyimbi kutendeza Yesu ng'ate nze nfiirwa maama wange mu kifo ky'okugamba nti kitalo ba kikinaku kikyali kiri fit mu kiseera ekyo kunakuwala olw'okufiirwa nayimba buyimbi nayimba tukute tende ne taata wange kyayimba biki ali kukyo nembuuza nali musinya 5 nembuuza muganda wange mukulu wange nemugamba kyabadde kyatwakyo obuuza ate oli ngaafudde naye sitegedde nsaawa nga kumufu bwe nasookera okulaba maaso gange kakati ningamba omuntu mulokole kwekiteesabye omuntu onaawona lwaki tyasabye oba Katonda awonya
Bible gye tusomyeyo nayo namuliwa okuwonyezebwa endwadde lwaki teyazuukiza oba teyasabye omuntu ono okuwonyezebwa mu mayindi talimu idea egamba nti omuntu awonyezebwa endwadde kati taata wange nemunyiigira olwokuba nti ne Katonda nga Katonda osanga taliyo nemala emyaka egyo negyaddako nga ndi atheist tuwe ku mwaka of 73 up to 77 nafuuka atheist nasalawo okuba nti sikkiza Katonda n'omukyawa olw'ekikola ky'omuntu okufiirwa akoze ekintu bwe kyotosuubira nti kyeyandikoze mu nnaku nembeera nga ndi bwentyo nokulaba ebintu byennyonnyo ne batta Archbishop General Luwum 27 mwaka nakwata 17th February 1970 mwaka nakwata mutwe gwange era namuyimbako n'oluyimba ennaku yankwata nnyo okutta omuddu wa Katonda sijeno afaana bwatyo naafa Katonda atafaayo osanga taliyo ebintu byali bingi ate ng'omanyi okusoma kuno bwe kuli ndi mu university ez'enjawulo ntandika okusoma ebitabo ebyo bya Karl Marx ebiragira ddala nti Katonda taliyo byonna ebyo atheist byonna nga byembeeramu ate argument zange nenasomesanga mu masomero nga byensomesa abaana Katonda taliyo era bw'aba nga gyali takyali strong enough to deal with the world has got to be mulimu abantu bangi nnyo ababi tagisobola Sitani yagisobola that was what Sitani yali naye ne Sitani alisikiriza nti naye yali nimanyi twajja bwe tutyo tumanyi twava evolution ebyo nalimbikiza nnyo ebyo evolution ebyo Big Bang Theory ebyo byekika ekyo ebyo byo timutwava mu tufuka abantu abazungu batulimbalimba kakati mbandi awo akyogerera kwa kikulu nnyo kino mu 77 ngasomeseyo essomero baliyita Wampewontake Secondary School nali nsomesa fine art nali nsomesa French nali nsomesa English literature and French literature in English ngate nze mukulu wa department y'Oluzungu kakati ate nali makenga mvuddeyo nali nsomera muki United States International University manyo mateeka bugafanana ne art ebyo nina bintu by'abantu abali ayinza okuwoneka ddala nga tebana faith mu Katonda amanyi gabo agamagize obuntu bwabwe bubaya omuntu nga bwala abazungu balowooza ati kakati awo Mukama najja nandabikira mbadde njagala kamala okogera kano bwe nkoma wano kiba too bad for the people mbadde njagala tukomewo n'ekyo okay bantu ino ogenda kumukuumulako kubanga eyo nsonga nkulu nnyo abagugudde simusazeeko busazi naye nga bumanyi tulina okugendako mu control room tunayobula butono nnyo n'oluvannyuma tukomewo ne Professor Simeon Kaiwa wano Namirembe Christian Fellowship control room. TV, lighting your soul. Basebo ne bannyabo abooluganda basaba ffenna tukwatire wamu tubeere babuvunaanyizibwa tulwanyise akawuka kano aka coronavirus akatujjidde okusingira ddala munaabe mu ngalo mwewala okgenda mu bifo bye babagambye bye mutalina kgendamu mu kaseera kano ke tulimu. Buli omu atwala obuvunaanyizibwa okwekuuma n'okukuuma banne. Obulwadde buno tebusosola. Abaana bubakwata, abantu abakulu bubakwata. Abali mu bibuga, abali mu byalo, buli omu waali. N'olwekyo ffenna tutwala obuvunaanyizibwa okulwanyisa coronavirus kuviire ddala mu maka gaffe we tubeera we tusula mu makubo yonna gye tuyitira ku mirimu gye tukolera gye tuba tukyadde wonna ebimu biyinza obbakaluubiriza naye tuli mu kaseera kazibu tweweeyo buli omu yeeweeyo mu buli ngeri yonna gy'asobola okukola n'ebyo ebintu ebiyinza omukaluubiriza naye kasita bibanga bijja kutaasa obulamu bwe n'obulamu bw'abalala.
your soul. Tubadde tetusobola kumala mwaka mu control room nga twesunga okudda wa professor. Tumulese ali mu lugendo luli olw'ensi eri endala ey'obutakkiriza Kristo, ey'obutakkiriza Katonda. Atheist ye muntu atayagalira kudda wadde okuwulira ku Katonda. Eyo we tuvudde. Naye ate kati tukomyewo tugende ne mu kanyomero kabadde atandise, kubanga era kano tubadde tulina katandika butandisi mu kitundu kyaffe ekyokubiri. Amannya Asane Yusufu Mukasalu bwama munnaffe gwe yakatwegattako. Tuli mu programu byobadde tomanyi mugugudde okuva mu myaka gy'enkaaga. Oyinza okugiyita olugendo lw'abapentekote mu Uganda okuva mu myaka gy'enkaaga. Ndi ne Professor Simeon Kayiwa Male. Ndowooza erinnya eryo yali tubuulidde mu kitundu kyaffe ekisoose. Era kamusabe atudde mu budizi kumanya gamba tonotono akubuuzako naawe yakatwegattako n'oluvannyuma tugende ku lugendo lwaffe. Professor, nsanyuse nnyo nate okuba nammwe mu studio wano eyagugudde a very big word mu history ya Pentecostalism or spiritualism mu Uganda ne mu nsi yonna. Very big word. Yes, sir. I hope in the future nafuna point opportunity okunyonyola how important that church is to us. Era si mu program wenu mujjo kukola. Kakati nja kubategeeza ekikulu correcting a mistake eri eno. Mu 72 waliyo omubuuzi w'enjiri yajja mu ggwanga nga siri mulokoli. Bamuyita Reverend John Obirembuwa. N'abuulira enjiri ekibuyaawo. Kakati nno nze ebikwata ku makanisa amalala byogerako esaala kumpaayira. Kakati omuntu ayinza okukwayira nagamba nti wava Ghana, wava mu Reverend John, wava mu ki, si kyekyo n'akamuwadde. Nze okubeera ndi close to even a guest yenna avudde bweru, especially kyava nga maze kulokoka nensanga abantu ngaabo nga bampuliddeko nabuli bagala okumbuuzaako, abantu bampita okugenda okubeera mu nkuŋŋaana zaabwe naye nga sibuddemu. Abo Yesu Kristo yandabikira ku makya ku ssaawa 12 nga ngenda okusomesa abaana. Ne mulabanga gwe nkulaba. Era tukyanyumya bwe tutyo bintu ebyenjawulo mu ngeri zezimu. Nangamba nti kulokoka okomyewo abantu bange gyendi. Bagambe nti zemaanyi agasinga mu nsi yonna. Bagambe bave ku bintu ebyekisamize bakomyewo gyendi. Nange naabeera naawe bw'onalaganga okukola emyamagero abantu kwe naategeera nti nze nkutumye. Kakati omuntu aŋŋamba ate nti nze nkolagana n'abasamize abamulwadde wa mutwe abafuusa kubanga baŋŋamba gwenda okukomyewo ki bave ku bintu ebyekisamize. Kati Reverend John okumiitinga yajja wano nga ndi already 10 years na ministry. Kakati wano nja kunyonyola okuva olwo bwe yajja n'aŋŋamba ku makya n'aŋŋamba n'okuŋŋamba genda okomyewo ekkanisa yange amiini gye yawera. Kali awo kakati nga nina okusala amagezi okulaba nti bwonga okola gyali nina okumutuukako nemugamba Katonda gyali. Mwaka kyogwo ogwo 77 December 77 kubanga era bali batugadde nalabikira kati mu 78 awo nangamba okugenda okunoonya ki bonna babasiba nokutta babawonyawonya nnyo abafu gospel battane gundi ne Archbishop mu mwaka gwa 77. Kakati nno ankuwulire nga sinakugenda eyo nayonena ekyantegeeza nti si mulalu oba serimbye oba seeroosezza olunaku olwennyini nenkola my first miracle. Abadde atheist eyanyiigira Katonda eyanyiigira Katonda awe mbadde njagala awo owulidde olunaku olukulu olw'essanyu lwennyini osinkana Kristo lubategeezi bakwano ne ŋŋenda mu office
nembuli abantu 1 hour nga yakandabikira our 2 hours or 3 hours njoga nembuli aba staff twali mu staff tuna chai wa sawa nya na usumso nembategeza nalekidwa Yesu Kristo era mulamu kakato kabadiri nalekidwa Yesu Kristo era mulamu era ina amaaso emikono amagulu atambula ategera ali very intelligent kakati aina n'ekitiibwa ky'amaanyi nnyo nemba nnyonnyola kakati omusajja bamuyita Robert Said twali tusomesa naye cousin wa Patrick Lumumba era ne mukatabo kano namwandika mu Working Miracles Patrick Lumumba omusajja gwe bayise obubindi mugwata mu 62 yes kati mukatabo kano nawandika koma omusajja bamuyita Robert Said kabagita Working Miracles bagugudde tipi katubaka bitabo wano professor inantoko yabo boyine ebitabo ngo tobyagala kubikozesa naye nga tebya mugaso bireete nawe wanditako ebitabo olulala wano bireete wano abaana bafu basome mu university kakati munange nanza obali nangamba professor tali professor nali just Mr. Kaiwa nangamba nti Mr. ngatonana kufuka pastor no nili kya pastor sikimanya ku kyekitegeeza wadde ole kigamba kakati nangamba nti njakundaga aba Yesu gyali ddala onakuolo nemugati oyagala ki nangamba jagala yarasomesa Makerere nemusomere oli omutwa litwalimu nangamba nti njagala okufuna omulimu ogusinga emirimu gino gyenina tegimala nangamba nti yalabira Kawanda eyo ntambuza ebigere ngende Kawanda ate nga nti musomesa sina sente zimala nemugamba nti wala kufuna sente omulimu gwekufana gutya nti gyali omulimu ogubazaamu sente nga zenkola 3,000,000 nemugamba ekyo ogenda kukifuna olyoka otegeere nalabye Yesu mbadde sikiza Katonda naye a few hours ago kati namulabye kati kijja kubeera ku lunaku olwokubiri olujja yali Friday genda otambule ogende ku post office oyinirirawo gomugamba toyingira mu office yonna yimira bumizaawo Central Post Office nayimirirawo ku Tuesday bwe yatuuka bwabajja ebbaloweze bwati musajja mukwano gwomu muzaire era namukoonako yali amaze emyaka mingi tamanyi gyali namugamba ku makya lwaleero nabadde mu shoe store yali wali ku Jinja Road wali ngaawo ku yard bayitanga international store international traders awo ku petrol station ezibeera awo bbiri weeri awo eryo edduuka eryali lisinga okutunda engatte nnyingi mu ggwanga mu kiseera ekyo kakati bwe yagendayo bwati ekyamwewunyisa ennyo omusajja we yagendayo okusaba omulimu nemuga ti mulimu oguli otokusobola gwetaaga muntu yasoma nalowooza ku mukwano gwa Saidi kati yabulanga ndabadde ku makya nenkulowoozaako kankutwaleyo dakika eyo namutwalayo ne bamuwerawo omulimu ogwa managing oba babitani managing director ndowooza mukulu ddala akulembera ebintu byonna nga edduuka eryo yali nanyiniyo yali Greek ambassador to Uganda namwe emotoka namwe ebintu byokka nalabira negundi ye byonna nabimuwa kwolonze baali bangobye wayitawo nnaku ntono ne bangoba muki mu ssomero eryo lyali gundi bagiyita Wampewo Ntake secondary school bangobamu kubanga nali ntandise okukola ebyamagero nga abantu bagamba kiki ono kyakola bino eno eddiini yaffe ya Protestant ate kola biki wano ne bangobamu nengenda ntandika okusomesa ku byologoma wali kawa nali nsomesa kumpulira kakati awo najja nadduka emisinde najja nangamba wayi omulimu nagufunyira same minute nga bwaŋŋambye same day nga sisabye nagusaba nesunza abimwa nesunza abimpa yayingira straight mu kibiina ng'asomesa nga tafuddeyo babaana that is nze Greek ambassador nali simumanyi
mukwano gwe nali simanyi sina kimuntu gwe nateeka nti amulinde ku post office wabula Yesu Kristo gwe nalabye gwe neesiga neeyiga enzikiriza empya eri deeper than religion kyobola sina ddiini enzikiriza empya eri deeper than religion sirina ddiini nina Yesu sina kibola buli kanisa weeri awali Yesu ngendayo oba nnungi oba mbi nze noonyayo Yesu amakanisa gonna badeka aba Anglican n'ebintu byenkoze nabo wadde ba Seventh Day kubanga nze wendiko ye Yesu gwoliko ye Yesu kandi nokitegedde kibola ondabala wanga nkola ebintu biri strange nolabanga bampita kwaya neyimba mu Catholic nga bakyaziza omugenyi waabwe kwaya neyimba mu Seventh Day mu Protestant was full gospel because nze kyendiko Yesu si ku bantu ekibuzo kyange ekyabaddemu obutundu bubi ani yakubuulira ani yakonvinsinga kati ntegedde nti Yesu yennyini tewali muntu n'omu yampita kulokolya yennyini tewali yambuulira njiri n'emu n'omu ekigambo mugundi mu theology tukita kuwo waranto ani yakuwa waranto kitegedde warrant ani yakuwa obuyinza warrant ani yakuwa obuyinza okukola ebintu bino kikulu nnyo mu history ya Uganda ani yakuwadde olukusa olwaki okukola ebintu bino Yesu babimubuuza n'abayigiza babibabuuza bonna onokunyonya kuwa waranto wavudde kwani olekotandi kukola ebintu ebyo kakati omusajja oyo kanyongeremu era kintu kijja kubayamba yali muyigiza yali asomesa philosophy Makerere nangamba ekyo eno yinza banga yabadde coincidence njagala okukola ekintu ekirala nti kale omwami ono gwagamba nti ojja kufuna emirundi nga olwera akola nambuuza nti eyinza banga yabadde coincidence sitani nolwamuyingira no yali sitani n'abazungu boneka batyo kakati nze nimuga kale ekirala kikyo kyeyagala nangamba nti ayagala kuwasa amaze emyaka mingi nga talina mukyala naye mukyala kiweyagala mukyala oyo gwenjagala yali asomera mu ssomero lino bamuyita Robina nti okay ali luddawa yava mu ssomero lino myaka 9 gyayita muwala nali musomesa omugamba ko nti omwagala nida simugambanga oyagala omuwase nti Yesu kale ekikona ategeera nti Yesu mukwano gwange era muweereza ne mugamba nti yali Friday era ne mugamba next Tuesday genda mu town otambule wonna woyagadde bwona akoowa otuule ojja kulaba Robin omundeetere oshulidde olaba history yange wefanana nabagala okujonoona bwongera stories ezitali ntuufu naye enkanisa y'abalokole gugudde tasobola kulimba kati at least manyite amazima gagenda kutambula kakati nagenda natambula ku Tuesday natambula wonna nakowa nabiva nako nagenda ku basi z'Abaganda alyoka adde Kawanda yali abeera basi si Abaganda UTC buses zabeeranga maaso ga paaka enkadde wanunga ku katale kawina awo zino za green zino zali za UTC transport service awo kati awo abantu batulanga bonna ne balinda basi yo netuuka n'obutebe nga weebuli kakati bwe yatuuka basi yalijjudde nemuleka ennaku mpitivu gyalina namulimbye okusanga omukazi natamulaba atambudde tamuni yonna nakulamba yigenda kunvuma wanasanga ajja kukola ki ajja kunvuma abaatula bw'ati kozi ne Robin akola ki emyaka 9 mind you tamugamba ngo ndi kwagala namugamba Robin praise the Lord I found you waliwo omuntu yangambi gwe nasanze nambulya bw'ati nja kusanga olwayo era nkusanze olwaleero ne bakkiziganya awo dakika eyo ne bafuuka bamukwano namuleeta namuwasa nimugagenda omuwase namutwala namuwasa era nakuba mukyala we
eyasooka mulamu we. Abaana bakula dda kati. Hallelujah. Ekintu ekyo kiraba ne mugamba nti ebintu bifana bwe Yesu yakyaliyo. Ejali. Saidi yafa mu 2000 somewhere. Niyo omukyala we yakyali. N'abaana bakyali. N'akafuka enju yaabwe ejo eri. Kakati ekintu ekyo kikiragira ddala. Kati mu science fe mu buyigirize tokkirizanga kintu okujjamu nga kiriwo evidence. Eyo evidence yalagira ddala Saidi ndi Katonda gyali kuliko data no yalokera ddala kuliko data okusanga omuntu lwakuwulidde nti ojja kumusanga ku lunaku lwennyini nakiri ekyokufuna omulimu. Assumption eya Yesu nti gyali kyali anoonya. Assumption objective ye ekunoonya Yesu mu research yakakasibwa nti assumption does Jesus live? Yali yakakasibwa nakola conclusion yes Jesus lives. Kyobola banze omuntu bwabanga akugambye ensonga ku Sunday sinsikiriza nsooka nengamba oba ogambye Sunday musajja mubi oba mubbi oba mwonoonyi kakubo ki mwoyise olyoka okakase conclusion eyo bagita logical truth. Logical truth ye philosophical way gyoyitamu to analyze and criticize evidence oba criticize assumption, criticize data okutuuka lwokufuna conclusion nga eri clean, temuli personal feelings, eri objective, teri subjective. Nejjanga eri clear ku lwa Yesu okuyimirirawo scientifically and proving to the world nti kyoyogedde kituufu oba kikyamu. Kati omuntu wajjira agamba nti wakayo wali emirambo muki mu kanisa okubye mu kkubo oyise mu kakubo ki olyoka okakasa ekintu ekyo giruddawa bw'obanga tokirabye emirambo bw'obanga tosobodde kunnyonnyola kakubo wayise evidence data assumption eyo olyokeje ne conclusion olyokeje gyogere mu mawulire bw'otasobola kukikola obeera foolish academically obeera foolish mu dakiika nga 7 yogera ku challenges olokose kubanga olese ku kyemirambo abantu wano bayogerera kayiwa pastor nga ne basukka azimbe ekizimbe ataddemu emirambo wemale goga kakati awo kyemudenyo nyama nti omuntu yenna bwayogeranga ekintu abantu balina ebirowoozo bingi mu nsi byakozesa okudestroyinga omuntu oli bwayogeranga ekintu kyonna nga tekuli evidence n'akijja mu bbanga bwatyo. Focus on the evidence, focus on the data, focus ku kakubo ki, criticize findings ze okozesa logical truth ogonoonya logical truth mu kintu. Nawulira bagamba ennaku ezo nti Professor Kaiwa bw'ayambala okufuna amaanyi ayambala Reverend John andawya Reverend John nawulira nali ne mukyala wange twali bweru kati ebibi babijjawa okwogera ebigambo ebibumu ebikandida ku muntu ate nga kutegeezeza exactly how my ministry began. Saali believer oludde nentandika okukola ki kati no assumption eyo bwetuyambanga abalokole tuyize okugobera ensonga mu ngeri eri scientific ekanisa ejja kutandika okubeera pure and it is today. Hallelujah. Kyesingamba kyobola nze njagala nnyo Full Gospel Church manyi origin yayo manyi gyava netutera kutukyalira yawo anti notuleetera ku Kalivale kwa nsobola nagendanga yedda era bwampita kati nsobola kujjayo siisa kugaye kasita pastor wa Fred Water mukwano gwo wakube muli baluganda naye muyita jje naye akuyita jje olulwe Luganda ate mumwe n'ekika ekyekkobe yebale nga tunalaba n'abeko kawuma yali wakkobe wano n'ayugumya ekibuga nange nempumijugumya ekibuga twajugumya olusozi lw'Ennabirembe.
kakati no mbuza kiwalo gamba dakika musanvu challenges okoze ne bani ng'otandika obuweereza nalonda balonde walonderera bantu ababanga beerewo nga sooka okuwogana okuba mu ngalo nga bibajja kakati nze wano okujja wano nakyo kankikuulye nali mbeera oli webakuli anku wange ntulume kakati nendoota ekirooto nga emunyenye ndeeta wano ngekuleeta si kyekifo ekiri awo tewali walungi nakamu kanyumba kyali na mu nsiko kyali mu nsiko ewedde ebirimu nga mulimu ababeeramu naye nga kyali mu nsiko ekyumba kifuute mulina nzigi kyali awo kali awo kali wano kali saidi wano kali kenda basajja ako kabalangira naye kali akalala abalangira bateeseza kali akalala kali akabeeranga awo we nenzijja nembuuza the next day nendabe munyenye eyo nenjikoberera nenzijja wano negekolanga evaamu ebintu nebiyiika ku kifo ekyo nenkomaawo nembuuza nga byakanabenabera nembuuza mukwano gwange nti awo ngenda okubeera awo kakati namuta Andrew Mugalu kazini wange twaberanga fena bakuli awo kati enyumba yamanyi nanyiniyo kati the next day alaba muganda mutabani woyo musajja beera muomo ningena nembere mu kifulukwa abalimu nembaga muveemu mbawadde omwezi gumu kati dadi we yajja najimpeera ddala bwe yajimpa nangamba gibeeremu okunenjibira kuva 79 okutuuka 89 okutuuka 89 ntandika okukola ki okugisasula nenjimalako 99 nenjimalako 1989 then 1999 nenjisasula oli omusajja nafuula kakati professor kusandejja programu yemwe yes manyi nti ekutte abantu omubabiro ne basiriikirira yes naddala mmwe ababadde batamanyi Professor Simeon Kayuwa yes nerinnya mubadde tubulimanyi tiyemali yo kimanyi nti musumba Fred Wanta wa Gospel Church neyimali yesetuba Wanta ate mali Maria kimanyi nemugala tutwala kodooza muweereza abekola mutufukidde manyi kati kusandejja yes mu episode 2 yes tujja kutandikira ku 79 yes tulabe omulimu ogwa revive yes okay okutambuza tulabe bozokoze nabo challenges tulabe ne challenges tujja kweyongera mu challenge kubanga obadde ne challenges mpitirivu nnyo tulabe n'embaga embaga tetujja kiyitako kuotyo tugende ne mbuweereza bw'ennyimba ne mbuweereza bw'okusomesa tetumanyi episode ze tunakola naye tukyalinawo twebaziza nnyo omuntu oyo atanaba kulokoka muwekigambo kimu mu sekendi emu oyo atanaba kulokoka oyo atanaba kulokoka yesu ali deeper than any religion I had ever seen. Is deeper than any religion or any church. O Yesu yadamu esala o Yesu yalokola aba muntu yennyini ali gunalabanze si kigambo nti kibiri mubangaawo yagamba ajja kulabikiranga abantu abamu yakyogera nti njakomangawo yamulabirako ddala kulungula nayavula awo si wajja amaanyi okukolera amagero ne wantu te naye wetugenze toliwe simanyi nemugulu gyabeera manyi olungi professor olwaliro katukome wano naye suubiza baganda bane banyo kugugudde TV okomawo ku Sunday nteekwa buteekwa haleluya kanisa enkulu nnyo ya for Gospel Church negudde kanaba omukisa webale nnyo okutwebikkulira okuba omutima gwo okugaziyiza gye tuli mu programu eno byobadde tomanyi mugugudde okuva mu myaka gy'enkaaga n'ebyaleero bwe bityo bwe bigenze nga tulina omusumba profesa leero looya kubanga kakati nekyalooya nyinza okuba nga temutegeera ize looya ate omusawo ate politician waliwo ani politician ne PhD political governance jukira nti programu eno ekuddibwamu buli lwakubiri essaawa 3
ez'okumakya wano wokka ku Gudde TV nange Sunday Yusufu Mukasa Lubwama katudingana nate ku Sunday ejja erinnya lya Mukama waffe libaziwe nnyo. Hallelujah. Amen. Amen. TV, lighting your soul. Gugudde TV erungamizibwa ekitongole kya Uganda Communications Commission. Twine okutamu amaani tukarebeka ngu ebiragiro by'gavumenti etiireho nitubigenderaho kandi aha mirimo yitu turi ayitukuza kutayaya reka tunabe engaro tukoze sanitizers kandi n'abantu abitukutura nabo mu maka gitu nabo tubagambire abaziire bitu abamwe information tubagine tuba kujimanya